Ramallah yagenze Ramallah tetuchajirina omugenyi agenze nga nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bwe yatugamba nga Allah yamtegeeza namugamba nti ayyaman ma'dudat ennaku mbale bubazi badduwa Allah ziweddeko zigenze bwe twogerera nga tusemberedde enkomerero y'ekisiibo omusiraamu omukkiriza wasinga okugezesebwa mu kisiibo buli musiraamu alekayo ebyo ebikontana n'obusiraamu n'adda ku ibaada zokka wabula abamu bwe bava mu kisiibo ate baddayo ku bikolwa byabwe bikadde badduwa Allah tweteekereteekera olutalo lwe tugendamu olw'okubeera nti omugenyi tagenda kutugaya gy'agenda okubeera nga tukuuma ramadwani yaffe nga Allah subhanahu wa ta'ala agenda kujaanirizanga yeeyo omanyanga mutuwa Allah njagala nkutegeeze nti by'ogenda okukola oluvannyuma lwa ramadwani bigenda kwonoona omulimu gw'obaddemu mu ramadwani yagamba nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ittaqillahaka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka nti tuti Allah subhanahu wa ta'ala nga tulinga bamulaba mu ramadwani tubadde wallahi nga buli muntu alabira ddala Allah muli kumpi ng'omulaba kuli kumpi kyokola kyonna kiraba Allahu akbar walillahi alhamdu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka newankubadde tugenda kuva mu ramadwani mudduwa Allah munnaku endala weekuume ng'era oli kwekyo nti Allah subhanahu wataala mumbeera yonna ndaba Sheikh Muhammad Kasim Nkubi agamba nti omuntu addira omuze gwe yaleka nga ramadwani tennatandika asibidde bwemage abali azaamaanyi abenzi ababbi abalogo abatemu badduwa Allah byonna wabiteeka ku stapuli n'ogamba kansooke mbireke mudduwa Allah tubiddamu ogenda kwozo yanike mu ttaka yagamba Allah subhanahu wa ta'ala nti inna Allah yuhibbu lmuhsinin Allah yagala bantu balongoosa badduwa Allah tulongoose ramadwani yaffe tubeere nga tugikuuma ate ramadwani yagenda okudda endala omugenyi akomewo ate era nga tuli balungi nga tetwedibaga badduwa Allah subhanahu wa ta'ala obadde oyogera ebigambo ebirungi yagamba Allah waqulu qawlan sadida twogere ebigambo ebirungi nga tubiyisa ku nnimi zaffe sigala nga oyogera ebigambo ebirungi Sheikh Nkubi alambuludde engeri abasiraamu gye bagenda okusala mu sola ya Eid nga tebavudde maka gaabwe badduwa Allah kasitamuulira nga balangiridde mutandika okuleeta takbiira ti Allahu akbaru la ilaha illa Allah Allahu akbaru Allahu akbaru walillahi alhamdu tata wabano bere imam oba omwana go wasomese kulana bere imamu kakati akolatya badduwa Allah musimbe mabegawe eswala yesoka ntulyoka tuzako kutuba niyagali yetugenda okubeera ewaka tuyinza okubeera nga tetulina nnyo budde bwa kutuba oba mbeera ya muntu asobola kusomesa kutuba naye bw'obeera ng'osobola okugisoma abaddu ba mungu bayigirizeyo ekigambo nabwe kityo takibiira ezisooka ziba musanvu na ne takibiratul ihrami mwogitadde nti Allahu akbaru eyo takibiira egurawo eswala ate n'omala n'oyongerako takibiira mukaaga n'osoma essuula z'omanyi z'otegeera ate erake yokubiri n'okola takibiira taano bweto idi webeera ne mutoola salaamu ne muddamu okuleeta bikaliya mwe takibiira Allahu akbaru Allahu akbaru Allahu akbaru la ilaha illa Allahu Allahu akbaru Allahu akbaru walillahi alhamdu naye era baddu ba Allah subhanahu wa ta'ala kino nkyongerezaako temukyaliraŋŋana